Mujye bali mugamba ki balamusizza. Bwe mbala balamu leero ng'ennaku zimu ziri mwenda ndowooza oba kumi. Eba ekitegeeza ebula ennaku abiri zituuke ku ekiwandiiko ekyafulumizibwa nti okusoma kugenda kuddamu okwaba candidates ng'ennaku z'omwezi abiri. Ng'omwenda yiga tusigaze ennaku nga kumi zokka abaana beddemu okusoma. Rose Construction zikula kwa kuzima mbira kita banonye kwa kuzili umisafu mbira mbira chila na mbira sababu mbira chila na mbira na magala proteo sanga kwa Facebook nitubi ogela mbira nitubira tuwale kebuzo mtilo nilipa gamba kebuzo mbira kebisatu na mbira kandu buziza tituza ya bada bada kusumero bagenda kutani kila wamu kusoma ishashimu bagenda kukula bichi mbibuzo biyawe yuchari kutu chakumili. Nembuza kibuzo ekyokusatu nti abawabula gavumenti eno ey'ettaala emu eriko balowooza batya bayivu baasoma naye bayivu ekimala ebbanga erisigadde bwe bagattagattamu sirabasi yaffe ebevaayo tebagenda okutuproducingira ebikonwa ebigenda okutuaffectinga gye bujja. Ebuuzo bino ebireka mu ddiiro nga ninda omuntu omajja abyana okula tugambe nti okusinziira ku mwaka bwe guli abaana bajja kusoma kino ne kino bagenda kola ebibuuzo bino na bino ne mbabuuza abazadde balina ssente zina z'abaana kusomero teri yakyatukudde ne mbuuza ekirala abaana bali lwedde okuddeyo okusoma tebanafunikawo ku ansa. Kati olwaleero UNEB kyentegeddeko UNEB evuddeyo ne yeegaana aba ministry n'aba COVID task force bo bagamba tebanafunako kiwandiiko kyona na kibagamba nti abaana bagenda kola ebibuuzo ba finalist. Obwe kitegedde okusinziira ku akulira UNEB bamuyita Daniel Ndongo obwe kitegera twalinanga bu Kenya gwe yasinga okukyaka ennyo neka Daniel Ndongo yaliwo mu UNEB yagitukanya agamba nti ekisooka tebannaba kubeera ready kulegesalinga baana binye bagyegesalinga bulijjo okukola ebibuuzo they are not ready at all obwe kitegera tebannaba kubeera ready kulegesalinga baana kyo kisooka kya byonna tebannafuna kiwandiiko oba bbaluwa yonna eva mu COVID task force oba mu ministry oba mu executive eraga nti abaana balina okuddeyo basome bakole n'ebibuuzo kati n'ogamba Uganda tugibatankani ng'empale z'abaseveni owekitegera nze tera okwebuuza aba people gavumenti eno nabagikulembera bakikibaira balowooza zisimanyi owekitegera kati owa UNEB tumusuubira okuba nga yandibadde asooka okumanya era yandibadde avaayo n'atugamba nti kino nekino nekino avulu n'abeegaana nebagamba nti tebanaba kutegeratengera kuwandiisa baana bano omulimu gw'okuwandiisa abaana gwali supposed kukolebwa mu April around there April May March myezi ng'esatu bateekateeka bawandiisa ono bawandiisa oli tebalirudde kuwandiisa abaana bano kakati so we are doing things in an half baked way ebintu byetukola byonna biri awo ibadde Uganda tulina ennaku bannaye you know n'otunula n'ogamba kati oba ensi yange kiki kyenki n'osobola okutukulembera oba balowooza ki owekitegeera kwegamba you know be stressful naye weewuunya ensi gy'olimu ne gye wazaalibwamu ogira ogivaamu ogende mu nsi endala kale mubeere bulungi.